Nyongero kwata kubiriza kugamba nti tuli side za wanene machinde kukafaka pia kamanyidwa nga Climax the Entertainment Hub. Kafoka neno kamukulule era wetusinzide. Abali balideko kupaka last machinde kati waliwe chife chirale chimanyidwa nga the Climax oba Climax wane machinde ngokiriranga ku hakuna matata. Wane wali hakuna matata wenyine. Wano wenyine nyine we yali. Anga kirire chibuye. Au wenyine ku police akafoja kuboka la kefana na kokka. Kaitirivu nyo batu gambe tina abana abo bwala bawugira bwerere swimming pool eri wano buli wako. Abana abawala bawugira bwerere. Abasajja? Abasajja ba mutwalo. Paka woko. Paka sawa musanvu. Abana bali kabagenda mu ndongo. Friday bera puru party. Then Monday. Monday abakazi sauna ya bwerere. Manda bakazi sauna ya bwerere abasajja mutwalo gumu ne kitundu nako esigadde zona sauna ya gumu kitundu kati bana basajja ngaba edi bagenda mu sauna ne bata nayingira ngabo yafulumye tabayina ku aina amazi agenze muvamu ebyo bwerere ngabya soko kulembeza abachala bwerere cyane bwerere ikimu bwerere lwache byo kulembeza anti bwenjogere do bwerere manya bakazi bagara nyokola ki okuwebwa Ostegera yesonga rwachi yasarawa bachala college abawe ndu chimucha nayo kubaka kakalaamu banama ulire bona bagala nye byo bwerere kati matini ebyo bwerere abikubira nyakalango kwa manyi wa bwerere taina za sauna mani dasola kuwayo matini mguni ambassador kakutereze namama uli abata yagadde bya bwerere ono chayo gedde che kireta tabana muwasende siwe chiri Kati omanyi kyo banza ambassador wakafoka noza akogerera. Kakuwa bwa ambassador. Kati kutiba chigenze. Kambanjule kale. Kambanjule. Kale wamanze kakalaamu the answer isa aliku kamera. Tuli wano tuli na bibo gani kana chete product. Bane tukuli. Ndo ambassador yabu kigamba ambassador. Kali wama bacholeta bana bato basajja bakuru ne bakona oyo kimanyo oyo mukuru atugatta fenne emyaka wama kakati nzeka kalamu de aza isali ku kamera tuina bivo gani kana cho et product bana kama ko kuzigula biskali pressure houses basangiwa ku access building wali Dr. Senje basinzira kupata ya kujanjaba atambula ne kanya pound shop store bado watu se bintu nga babija mugwanga ya USN babileta mugwanga ya Uganda because sebe wakango ye ngato bulichimu electronics zaza na piano king size mifali so wonaona kanya pound shop store bisinzira osoro kupata ngo kuba kunaberi wa screen yao ne babikuletia onawo sinzira kupata ngo tulaba now akujukiza club 7 on extra busika wobanga nga Climax ngo ulira oyagala kuchusa ako busika wechigwera osoro kupata ogera ne bidnodigida no chakala Nebukese obudde kujikisa South Africa ina kusomeze 15 mwezi gwe 10 lidi ajaze mina jamu chifo cha mwa bachita ko pan mix round yo king arabi 3 round 3 round 5 round round 15 VIP table SN powers cash madam sakuna DJ class mwe bategese oyitanga yose Uganda mumbera buityo side yeno nina Martin akwa na STV side yeno nina Eddie akwa ni Baba TV side yeno nina ambassador ekimuteziza ku pane eno bitugenda okwogerako bikwatagana kwabo abana ba team nti bogere ekintu team ne mulumba amazeyo title zange bampita ambassador of fabese na lete woko UTV adasigwango manyirwachi firebase tegwango manyirwachi bano bonna bolese Martin agenzo tandika amawulire nga ambassador nyalivugane kali kyakola yali akyali mu kyalonga akyalima eyamuleta mawulire masembe
namukwata ko masembe ono kansala omubi yasula ke wange nga interview ya nga akolani asinga interview nga yakatani ko kola kubukedde Martin yali akyali mu kyalo kaita imweno yasula ke wange ku interview nga nega na bwenega yirizi nga ate munda maulire omuntu alako wa Bobby Wine bakolani asinga ne bebe kulu okitegede kali obongamba title zange oinozi makati obongeza kuba Martin ngeza kuba Martin abasazi bo butunguru tebaina na lukusa bafe muri mu bafe ndio bitano bali kuvuluka muri mu sokoleke muri mu abayingiro muri mu bafe nga bafuluki nze yaita mukadirisa tyalinda mukulira kali kakala mu ba wandese wano kogera ku music kogera kigoli ko muntu mutufu teli muyimbi gwe sirabye ngajja kabere edikenzo namulaba kabere mutuju nali mu wadeke zange nga atandika buki utandise nga denza aliko kalibuke de we yatandikira Martin yali akyali mukyalo kati Martin asokoleke wola bila fame Martin munamauli lemba sadampita ku street nga simaze kwe yanyula abantu ku mulimu na gama ambassador of fire base na late storage siku laba yosebo siku eju bisa tutambule ko kuwe tuli mu makindi mwe bakumanye nyo sebo nkuba Uganda yonane webwe ruwe gwanga kati abali wana abasinga bakuze bawulira ambassador of fire base na tete bakuze laba yo gwe wali olabye ke wange obangongeza kubasajja ba Martin Taina Martin muna maulire denga taina wade katasa kataka kateka mu bimuli na yenzo omusajja we mbali na yikaze taka nga mukaga wazira bako wali olambude nabasinga babimanyi kale tongeza nga ku kiti kya Martin mwanjule mu kiti iki official endoza Martin engeri je wafuna panel nga gwaga Martin muleto ono ono ye mukirize na yabereko mubereko babiri tuletenga yabalala ate muganye ko kubako sina mugana kubako naye ine bintu byayogedde byatamanyi owulira ogamba nti masembe yandeeta mawulire ekyo kifu gwogamba nti gwe yaleeta mawulire n'omusaba interview yani asinga nze yali producer we owa masembe nze natandika de wanu nebukedde TV ngetandika owulira natandika de wanu bukedde TV ngekolachi ngetandika President wa Maulire yeye gamba je president wa Maulire seguya oli abike ye president ali waliwo wa president wa Lugambo seguya president wa Ujja wa Ijau na ye aha ne president wa Femba to akole entertainment news wanse ko ba presenter ba TV yagamba president wa mwe ye seguya president wa Lugambo buza seguya namula banga nkuba masimu nga TV buke ditena batandika ne TV nga tena bakolachi nga ina lupapula nga radio tena batandika nga asula ku wakaliga nga tuliana mu hotel ye sijja kuogera kati awe mango omuntu go kyaziza wano abera obera mu kiti kitufu ambassador mababera nga nga bakuba masimu siganye ne ekindu kya TV nze kuba nera abantu mbanna imwe bazenyoka kalamu okuba nti yandeta maso ga kamera obulamu obwange bonna sagala kimche bayita kamera naka kalamu sidina gwarauli de konti bankuto bachi gwo mugambo basobola kusala maso gange bulaka muno tubadde wano ku MTN bulaka najja ne ngamba musajja bad bulaka wuye yakukuba nakufula omuchayi natugende tusewe mbere yangamba kimu alizo okuba ne bodyguard nga tebali muyi naswala nyo kuliranga bulaga azala wo musajja ono yagamba yakuba omusajja alabe musajja kinene kiwolo manga kachi kana chali kize kunywa Guinness bia ne ngamba iba nange twali babiri nze yatasa chobo ino okumanya nze mpuliriza nnyo mukyala wange owulira twatuule waka na ngambe ebintu byogenda mu tebigenda kuyamba gwayingira nga bucya mukyala wake era agenda kukola sifuluma nyumba nga siridde sebaka nga siridde kakalaamu oyinza okuba nga omuntu gwe watuleetedde
tuli mu kifo kikyamu nayo mayizati munamawulire sokoleke twaga tuli mu kifo kikyamu mtu abacha agamba bamulabiriranga baby omanyi baby ali mu pampa mvudde yo sinywe de kachaye sibwo siva wakanga sisabye mukazi wange kati eh akola otobalo kubanga to ina mchala wakanda enga botuka kumulimo otumye chokulya bo bulirise kana opune chokulya omu omuntu nga muwulu omulido mukola asula munyonyo asula munyonyo ali Echo kusule munyonyo noli egundi. Ne edi atuka die munyonyo. Nange nino mchala na abana. Nino mchala na abana. Na yewa mba. Tetuja kuli. Ah, toma nyisiri na mchala na mwana. Hey. Tuwa kwa baby shower. Na ye munyonyo. Walo kubango ino mchala nga simu kwa anogo. Njaka laba ntume nina abadi yeyo. Waba saja, waba trawa, waba kazi. Mufula laba ntume mbena nabo mikwano jamwe. Yes, omuntu wabanga simu kwa anogo neboleka akakadde wakaja kudde wakagame twali kya kulya ne omuntu nga mukwano go mutufu nobudde ne mutula ne mugamba katukole tutya tukole tutya ostegera kata ambassada agenze na agamba tetuina taka zisiga na gena nga ndeti so ku muntu nga ngenda ne kubira obulango nti nina kino nina chiri owulira owulira ambassada toli mu byataka totunda mataka Ninayika nina ambassador fire base road yekubo limanyi ninayika 10 ngaseju bisabwe jubisari yange nifunye mu title yange ambassador kuba masimu na mikwano ochegede salongo kati ono abagamba amawulire agakolede ebbanga onzo kuba amawulire ogafunyemu kuyingira kilabu zawe na kunywa bia echo wechiri tewali wo munamawulire yali asinga stroke kubera wakaminga akola ku tv newa musaka li stroke siyo oli Gwendo na kuwela zanabako ya leta, olaba lwamiti, sitwake ya leta lwamiti, lwamiti ya tanika, yali akuba masimu, na kubako na ya masimu. Na kubako na segiri, nyale nga nzak ngamba, banyigale kubatia, kati ambassador, wobo nga. Wona lebo. Kati wobo gamba ambassador, taito zenina, ndi mulevo ya amanyi, buligwa ulira ambassador wa firebase. Bonaba ayigira kunze ne musajja omugwe abasajja balinga babiri bempekitiibwa walo Ismaili lirugeri kibibi awe nasangawo ne rubaki oya abo abasajja be ba veteran kati abasigali wano mukozi wa lady agenda okujja zanaba kosubanga yakakuba ekiyimba nga kakiyenje ne muvulugano muvulugano mugamba okubye byasikulimu obise byabaana okubye oyimbye byasikulimu obise byabaana bato nga simanyi oba alifuuka ekirala ne mvuluga ne nsangako bafana Bafana nga ina ya moze. Ne ndabako kankugami na labako ya moze nga agamba edi kenzo. Twali natete kolide nga kenzo abela natete. Na mugamba kwa tunabatuka kulia nkoko. Ene nkoko yafe. Oche, edi kenzo ene nkoko yafe. Ochilake, edi kenzo iwaluwe ya ansanga. Nanga ambasada nze mkuwe chitibwa. Nampa kakade nanga mbakako. Bwerele nga si badia nga wati babu magama wabayimbi baba tamri ya kuba kade ideji. Chovula sichali kade ideji. Ndibi yange. Kati yeyo je baita levu. Kati Martin waba mu kitima ulire. Wabagamba yakakola yo story meka ezitambula. Nakolako story ya tamu labanga mapasi zo muyimbi gwe baita veteran Queen Bella. Ne nkuba empapula za bukedde. Page namba nga nzaliko ku muwaliro. Ne ngena ne muwanete akalete mwabira ba maulire kati ya ambassador mbera mu title ki. Kati oba tuongeza ku bantu basajja ba Martin. Nange mpetaka. Omanyi kati okuwa ettaka. Ettaka lye kati lya bbeeyi. Edda we twabeereranga ettaka. Nga siri ya busika. Kutoba. Ali kala mbanga akuguze. Mbasagala kukula. Atongula wa ambassador kakasa. Tobola benaku zino kakalaamu. Buselebu bwedda. Nzo nsanga omusajja ali myaka nkaaga. Aga bannange ambassador. Nkuwagala nkuze nkula ne mubuuza gw'oyina emyaka emeka. Kumbe nga ina nenvi ne anga makuza ndaba. Oyogedde ensonga eyo oyina emyaka emeka. Okulimba kubi nange nayingira amawulire nga nkuwulira. Okiriza. Gwe bagambye nate. Kati zonna kanani zani zonna teyabeerangayo. Omuyimbi wano mu Uganda. Ngojeko kamilioni bonambo bayimbi bakubye nyimba. Kamilioni ye weyakubira mama Mia. Nali kale ntandise okubuuka mwawe byabani nga ndi muvubuka. Nenga Bobby naleeta akagomanga. Nze ekyanjagaza Bobby Wine mwenate mumanyi luyimba.
nalimu mubinga nkubazirie ngate zala gula muliga ngempale balance walina luimba bachali bange olimba neruno bambala bamba bamba olumanyolo bamote baberera mu video yeyo bobi oyo strategy ya janga agoma bwati kugundi nga amenye kane ngamba nyeze mu fire base okuvolo sida nze fire base ye jajjange ye mama byona byenfunya title okuno kumpita kupate time wenu okukakolo mu mpita kolo wa fire base lwa bobi wine fire simanyi kulipira bibina ze kamilioni ze navulu nakubako bebe kulu katono mwambule nga buli wachala ku tv nakube simu yali ku program emune ku simu 10 nga bajja keno nganze nganzomu bajja keno nganzomu nchisobola eyo tekniki yange yokka bakubana ba tekniki yabo basa do mayinti ne chigambo na tete nze na chigira kugwe kulinya lyeyo adawo banganju bisi nedda muloge mazima nataka bajja kama nkuwa detaka nedda mazima ne chalo na tete na tuli ya kugwe na tuli yanga ko chokanga nkuli de city abayimbi abaliyo banje abaliyo ne abasoko kuvuga bayimbi naderereza abayimbi banje waliyo kali mumanye omusajja kubayita Madi Tiger nasanga ko Madi Tiger ngakola ku siriki nga tana bakuba bulamu wese munyuma kiro nanga ne dogo ngonjagalanya alenga nange ndala ni musajja ali naye mulaba musajja wade nga mulaba lasalemu nga ne dogo nga matira nnyo ngendo okuulira nga kubye bulamu wese munyuma kiro Madi Tiger nga avanna tete nze nalabako omugenzi nalebise ndi yanga nalabako omusajja gwe mutamanyi olimba gunirwe yaddamu bali bayita lwa Jordan bila bwani abulabyeko mbakwekule mbakwekule Jordan gunirwe yaddamu wali wa musajja aluyimbiranga mu Bristol na tete nalabako Mavin yeyo nga abayimbi bajja nalabako Lady Banton nga yegayiriro okolo amanyaganga amatuufu mpiti bwatone ambassador nze chemba dendoza kasatu chalife nna oja tuwanga ko katono katono siwe chiri kali kakati nze specifically chakulesiza kwenu pano bana basajja abana maulira abamwe babiranga bakola bakola argument obanga bakola bakulitsizinga abayimbi oba analysis ku muyimbi waberawo fani wo muyimbi awulira dalanga abamu bamukoseza nenga yetago opinion okuyisawo nayo gamba nti ne kino kyogedde mu bukyamu wakati gwe baddeko mu team ezaba abantu ebbanga lyonna obaddemu nayo fire base omanyi obulumi omuntu bwayinza okuyita munnamawulire oba omuntu ngaayogedde ku muyimbi wo kati njagala okiikirira abo obaki ku pano eno nekirala kakalaamu ebyennaku mujja kunsonyi okwogera mubafaani bangi abali eyo abalina abayimbi baabwe abayimbi b'ennaku zino bajja tebazze kuwagira muntu ng'ebyedda bajja mu muyimbi mujjako kaki nakweraga kutambula gundi banda bibacha neffe edda twawagiranga fire base ndi musayi nga gona tatu nzikubye musayi bobi andi muki musayi nenga ebiseebe tewaliwo nakuwa kikumi oyagala bwagazi kuvimba na muki muyimbi omwagala kandi nze kasuku yatandika yali akatandika ku radio emu gye sijja kwogera ffe abaasookanga ffe tupiga pulogulaamu ye nga kasuku danda yali avudde ku tv eyo ku sita era mubuuza alenze nimba nga ffe tukuba nga ffe tuwaana pulogulaamu nga tv ebiseera eyo nga zitambulira ku bayimbi aba kamiliyoni bebekulu bobi wine okyegeera kyolaba abayimbi b'ennaku zino abantu bafaani b'ennaku zino kyobaolaba oli avaayo mu wiiki munaga banange mbadde w'omuntu tebampa ssente omuntu oyo mufunako magezi na mikwano kulaga miki bafaani balaba abalina lo tebakyaliyo abaliyo abalina lo zino ttiimu z'owulira kubeera kweraga kwekwanira mu matiimu ago okiregera n'owulira leero naavudde mu ttiimu amufunisiza obitoto ojja kuddamu mulaba n'ebyedda byalinga life nze nala Bobi Wine yampa kaadi y'embaga nga sambalangako ku suli nga sigendangako ku serena nanga neddo mwana do nali musajja mukulu kwanza onza okuna mumbiri gwanze entuwe ningamu ebikonde entuwe ningamu teke kale we Martin alina olubuto nene nsolo mukubira press up kikumi awo neza atasobola ali ngamba press up twali naye ku show yasembayo nanga omusajja gwe yayambula wana akola ku radio nenga ali era oyo alenga Martin era nze namulaba da osinga ko oyo akola ku tv gwe mugwa mukyaza naye oyo ataba yanga kwani ku Martin aina ja akole eyo jesi bitundu byeyo bayi muli musajja ya case mu isabwe kati Martin kati ya chitege na gamba abo bana nawe kati tayi mwana nkugamba
Omubiri gwobo nze nsobola okugaba emyaka gye nnina nga togikkiriza nze kuba nkolako training golaba ennaku emikolo gyange giringanga gya matini leka tutandike show olina emboozi nyingi nnyo n'obusungu obadde tonatandika show olinga naye bano boogerezi ba firimu ndikatandika butandisi obadde akatutandike tutya sebo omusajja engeri gyakuyisa omusajja ampisizza atya omuntu alina okubuulirira nabuulirira keizi owulira kati nange nfunye yansingako ambuulirira yensonga lwaki nsirise kati niwaliwo ekibuzo kyotazeemu mukulu yagambe masembe ye yakuleeta nowe wakala n'ogamba yegwe yali producer tubuulira ani yakuleeta mumawulire ayandeta mumawulire atya nze omusajja yandeta mumawulire amuyita Nathan katakolako KBS twalinga naye ku chachi bukedde TV ng'etandika KBS Nathan simuto mukulu kachenyagalo mubuzamu mukulu munnange naye toli mukunze ndi jajjo nsinga bunene kale masembe kyaliwo ne kubukedde eyo yakolako program kinga ya salawu yateekayo music ngojjo kani asinga program etya program nga ya music masembe ya soko kola nga ya leta abayimbi ya gamba uja kujo chale moja kujo kole chi yali program chwe mtu azali zona favari ya inze yali ya mudirira ya DJ Shiru kati nsolo kugamba ebintu byonna inze obulamu obwange sagala kamera nakakalaamu okoze ekintu kya maanyi nnyo okundeeta mu kamera okundaga abantu nze bwenkola ebintu ebyange sagala muntu kola ki manze ni musajja amanye ddiniaka natalia ozinga muwanuno agamba yamugattako oyo kati wulira bannange kati ogogamba omukyala yakolako kubukedde nakolako kulikodde ali ngamba nagenda yasooka kuba nga ali eno mu field nga tebamuwaba amakuka amuwaba abasakazi vva byennaku zo TV eziyitiridde okubeera ennyingi naye ng'okulaga ku TV ebiseera ebyo okuwakuwa programu oba munene vva byennaku zino kale omukazi gogamba ogogamba oyo gwagamba togamba ono omweru waliwo ono werungujja yakola ku likodi ng'ate nze gwakubira ambasada bami na programu yange isamo ojubise okiregera nga enamba z'olwazifuna atya kuba nti owaye kamunoonye omuntu oba omwa baneka nkugambe omanyi lwaki omanyi edi kyenjagala okusomesa sokoleke njagala musomese bato bo bayina amalala ngo obadde okimanyi nti nno namunjoloba evamu eddoboozi erituuka eryokusinga nkugambe oyo omukyala ama omanyi lwaki ama mwagala nnyo oyo omukyala omanyi lwaki mwagala ayina empisa feri dagalas yakola ku likodi naye nga tukubako amasimu fe nga mulimu omukozi ajja ku lediyo nayagala ojubise pulogramu okimanyi waliwo lediyo omuntu ayita abakubi b'amasimu nga teri n'omwawuuna bannange kati abakubi b'amasimu alo muliwa naye nga mukozi wa TV naye nga wadde eri ku kyalo naye agamba waakabi naye nga teri n'omu ekivaamu nabana ka tukubeewo obulango nga n'omulema akoze eki tudde ku bayimbi Kalaakalaamu tulina okwogera ki amazima abantu bakitegeere tetwaze siiga muzigo eno sho labayo eno sho twagamba buli awulira nti ayagala okwogera obulungi agende mushe endala eno si yakwogera bulungi tetugenda tusiiga bantu kasukaali oba bizigo Kakalaamu nze nkugamba mazima nze njogera kindi ku mutima sigenda kujeri mpaana omuntu ate nzira ebbali ngambe bijeemu nga nokimanya okimanyi leka kumala gogera nga senyumya bwenyumya nali waakabi nga sipapa tanabafuuka waakabi ng'abeerawo makindi awo waali gundi eyo gundi eyo nga emekap nga ffe tuli baakabi naye nga tetulina ssente naye life gye weetwaliramu engeri y'okubeera kale ekitegeera kali nze bloga gwe nasooka okulaba ku mutimbagano bali bamuyita pengepenge yasooka ovuma Bobi Wine omuyimbi bloga yasinga buuza miza ya edi yaŋŋambako kireva gye nga tanabakuba wangu twali nakivubo n'agamba kamilioni alina omwana omuyimbi nga kireva gye tanaba nakuyimba wangu mubuuze Edi Mizaya gwe mubuuze kale wojjo kakasiza ambasada oluyimba lwolaba manzi wa nani kireva gye balukolera wansi wa ku Martin Road yao ku odi kampala bayita Protein yali sente y'abavubuka
ngabaye nawo ka studio kawe nenga bajja buli kasera bambi ne bakola oluyimbo luyimbo lwalukola n'abalenzi bali basomera ku Royal Oasis obala ba video kamiri yali atudde yakola nkwagala nnyo munnango yali atudde emabega lya alisomero katika studio ngabovaawo okira katono katolokuba abantu bagala nnyo sente sente ya feyabuvuka etwaberanga ku odi Kampala ne bajimenyawo Stegera. Bonna abantu be mumanya abamanyi bamuvawala ba muti bani bonna babeerangawo. Samu ne Sofi Gombya. Bonna bava bakatongole bani. Bonna bava ku di Kampala. Mwaka kyogwe mukulu malinde byemyaka dayo mu kyalo. Katifa abantu abad bino tuli tensonga lwaki nagambye. Mugena kakalaamu ogena no letobu nedda. Kati uliriza. Kuva kwote mudujja kubala abalamu tujja kubala abalamu joli nadi okweko linga mukazi njo ina sikikuru bansiri mukazi ntinji kweka atogena kumpa muganda okubato mulina ne bani waraba kuzalomu kuzino bakunama bayiganye bya baje mayega bapatu latino bambala bya bupale bumpi ne kya yagala akolechi ne ngato mulembe guddu kaguli wala Edda twalinga also social media ko bichi bichi neka byamanyi bagala nnyo okwambala ebyedda okiregera byenkugamba omulembe gwa mutimbagano n'abayimbi bedda kyovola ba buli muyimbi yajjanga bana vave nakuzina kuba yiti mwezi gumune gugwako olina ako bakayimba bananga olusuku lwa seminti ne yekyangiro mwezi eji ngato kya mukola ache bamutegeka kubivuruta chayagala kujja alaba nti wakabi Echiri wanga nga nejo juzu wano lomu neziba munu ne debi intu bia ya mutegese. Udiriza. Angolule angolule agena kuda mateke kire chifechi ala wantule solo tuna mkama. Omuimbi wakula malala. Mleke. Obwa selebu tebuko leka. Aba imbi bali yeyo. Kankugamba wana bateka sende mu music. Na atavayo. Olina kuba akasina. Obonye bonye banga lio na lio na. Oyagala kujita u. Ato iseo okoze ate chikuza mchalo. Adi mwori nga fa kuyimba insi kumumanya chimala pida. Kamba gambe chintu chino. Okimanyi okuba yiti ofune mikwano mipya. Emikwa adi laba yo ogenda laba nabo bade nabo bolya naba katogo. Tazi chali grade yo. Bana abapya buli omwaja ne pokopoko we egonde go singa muzeyi beba kujja kumulamwa. Ne wabana ne bachali bonoga matini bade na ye mu ghetto ndi na ye ye. Osolo abasolo kubulirira. Zo muyimbi gwe mumanyo wa kabi. Bobby oyo mulaba. Bobby wa kabi ata uliza. Bobby osolo mugambe ekintu. Nga Bobby. Oga ye muzeyi nakuzo music nga tubula muluwe yayimbiranga ennyo. Muzeyi nga abula mune wadde naga ye. Basa damache wangambye ki? Kituufu. Waluwo kyali. Nze kubanga nalumirwanga nnyo. Okulaba ennyimba za Bobby nga tebazizanya kubukedde. Eh? Nenga omanyi lwaki? Ebiseera ebyo. Bobby ebiseera ebyo. Bali bonga bamanyi bebachi ali abayimbi basatu edda abakozi ba ma TV abaleete byalingawo kuwaayo mugati ngo twalayo butwazi kayimba ngo wa TV nga matini ayino kakola ki okanoonya akakube nene kuzino omuntu agenda ne bamwa program ya saweji mulimu yali de migati gy'abayimbi nga bameka gy'abayimbi nga batano abayimbi aba batano tasobola kuba gwe wabwerere ngo wa center akozeeki wali bye byacho kali mugane muze che tubula mwalo kyali bali bakira kikalibala kyakolanga okobukede yaliba wanna mugu Flavia oyo namulindwa yali chaliwe bino bive ko zile songa za kususeko kali gwali gomanyi yaliba Flavia yali aweleza oluyimba lo Mary Flavia nyonyera ambassador Ekyambasade kigambo kyayogedde ama bali bakyali nga tukola wamu owulira nga bw'atambula naye pulogulaamu ey'okutandika okusasuza okutegeeza nti omuntu baleeta oluyimba lw'okubukedde si kusasula basooke balutunulemu ofiise basooka gikwasaani kalibala ng'ebintu bisusa abantu bakomplaininga tuleeta muziki waffe obajjukira obiseera obuseera rediyo lindako ebiseera rediyo yakubira akalimu nti akalimu kafusa akalimu nti kabusenga nsasula redio yakira bukezi kumacha na iya luyimba ningo nzokoloza aine mparana ne kabushenga nti amubanja olokuba mwana yali talented na iyo luyimba olokuba bainese batukonaga togeza sanya music wa good life
Tetugenda sanya music wa bebe kuru paka ngabavude ne bakolachi ne betonda. To wachira bakecho. Kati awo wechajira mane bagamba katika take office ngo muto kuleta music we kubukede. Osoka no rutunula mute muli teruwe mola. Temuli bakunama, temuli bakolachi ne babisayo. Kati bana abantu bone bagenda ne balowoza nti kalibala yakulira office eyo. Music watu kira kati sawe no kimla ya ajiri kalibalo manye ba mu kimula kimula amubukira babbe motoka ye baji banga lero kakalaamu wiche muna akomyawe motoka gaga ne bagamba ono alabika abba kubayimbi sente ne bebuza azijewa sokole nze kankugambe Mary Bata guli mugati guo sokoleke mwale sa mu program eno lumbe kola chikogera mazima chichi soka omuli wande tuli kubuko just de tuli kubuko togera nkuga sogedde mpadde amanyiwi nayo gere yali bawe wakaveka bulengwa mukwasa mayinja wamanyonyo la kali pale yali kali ze kankusese Nemuka tugenda kuyimbira bwerere abantu baba bakola ki oliyimba la Mary Bata nga kweri kweruli Mary Bata nga yali waluna nga baba muwa mutwalo tagamba waluna munansabira kayi mwaze ya time wange mbera ko nebine byo kusaba enyimba abantu kuwa bayimbi abakubiba amasimu sente byakajja edo wasaba nga busabi enyimba kunyumirwa okiregedde no muyimbi afulumya akamya nga lako program ya bakoze ba ma radio abakubiba amasimu Nagamba yo oluyimba lwafiira ko lwaki ne gubeera mugati naffe gutuuka ne gutulakira ng'olina abayimbi nga bataano ze nkubuulira omugati n'oyagala okyuseeko n'amaloboozi n'ogaanze embasada fabese naleete ne weyitako n'ekikwabanga ne jjajja biki byonna naye ng'oyagala omugati omuyimbi ale nga kuli ku puleesa n'omukozi wa ttivi kati okambagamba omuyimbi wanakyasinga wa abantu abakobi buuza bakimula baani bamuyita mutujju wabayi nakayimba muganda wange nja kuyita nze namugobako olumu yangamba mukolere mwasijja kukolera ale nga kyaliwange mukwano gwa mwamuganda sikuba simu za pulesa abera munyo ya abera ku luyimba lwatu ewetiro n'ekipa ky'amazi n'agazi ya kyamagulu oluyimba luyiseewo na mutujju tosola muli ako sente ye bana baledi bananga wakalabye wakakubye aberako Chovola ba ye manager buli kimu. Katona kyo mugamba. Chovola bana abayimbi abayina amalala. Chovola bane banyina fe babona abona nnyo abakyala. Ajana labanga matini olubuto nangwa munaze nkola ku TV bweti. Nayo kutera yakayimba tumalage na kulya keki. Nasoka kalabula kasumbusa zo mukyala. Alukuba mwena kwezi sokoleke. Neda sebo banange nzo stracho nzo kuba munene. Owulira okuba omunene nebaza Mukama Katonda nti yampaki yampa omubiri owulira nze sikola kintu nti sokompe nkukolere banja ababikola nanze kino nkyogera nga sina gwentidde abaana bangi bwe mukisa gwe nayinanga ku vision group abaana bayingira mu vision be nayingiza nga bawala sina mwana n'omu yenna We nali nsabye keke ye. Atereze magambe tubikola naye sibonna. Nze ngomu sogerera muntu. Sigenda kujango ine kizibu kyo ngo yagala kukolera kino kugambe sokolete keke yo. Balete yogera Tetukana abajulizi nze abasoro kuwo bujulizi kwono matini tunona waluwa basabo kuyingira mauli le muguno omulimu gwetukola
Never do kill up with Martin or do kill up with Liban Yamayabula, Ningango Kakalaam. I am Martin. Somebody called the Ramanyaga when I am a Sukunya Yodanaka to Jabakolera, Nekugamba, Wundi Negundi, Nesakuri Yakolera, Nenakugam, baby Gamabino Subira, Musubira, Musubira, Abereco, Musubira, Deco Abana, Catolo di Alico Abani, Bagamba Namuria, Bagamba Namusaba. Lidio mumanyi omuduga vatamula ne beti na mukwaya omumanyi oshitegera bagamba beti akola ko spark nze yakwata beti twali murareza ediyawe ezasokera dada nga yesimbe okube mupibwe Kampala ngaline mwamadi nsereko beti ngali ku top tv twali na nachivubao sho lare yagwasa wabiriza akiro beti nabera mukazwa tunaka aba maziga Ningambe diawe, omanto madese na mgamba a ngina na ewa mukakajo bali bagena mukakajo campaign era na campaign ku chachi aba 7th day au wagurunga 7th ba muyise ostegera kakazi katuwami ngakale ne nkwata beti ningamba beti olaba bino byoli mu tv joli mbagena ko isamu amazo kolaboti nebo tikera ku macha oje beti nakera ku macha ne mutu ala kuchi kubukede ne mukwaso mukuru bamuita semeyi wesali yali mukunganya fe bisere ebyo ne mubulire kyabadde we kiro kyonna nabuuza beti ona sobola okuleta nga store buli lunaku ko beti nti mukunganya nja kusobola njagala obuuze beti namusabako alina mu byabuuza okumutuuse wa semeyi alina mu byabuuza biyitirivu okitegera nga namutuuza wa mukulu agenda muwa mulimu ainawo pati jabuuza ya dakikanga munana musimuno kyekigambo kye nagambye bagambye liiso ly'omukulu owaddugala we wakolaki we wala kino nkyogera siina gwe ntya ne beti wabanga gyali eyo njagala gye ayogera amazima pistatu yakolako ku tv yayiga omwana oyo yabonaabona kati ne pistatu nze yamukwata ne mutwala ku tv ya pasta yiga nze kugambye yajje ewa kugambye amabaana abo balaba wabasobola kubale lo mujja gamba musajja wange muvuddemu ku buli kyayogera yo olaba ambasada nga baze na gamba nayogera abantu Pisitatu, tuwa tukola shoba jitanga kulia cash. Sheri matovu, nga ya akola sheyo. Stesha manja ya jisoka ko, ngazari kukamera. Stesha manja ni imule merida, nga taso wala gansigenda genda kola, cho sigenda kola bichi. Nga ajati, ya ngamba no kola chi, okola sheyo. Katinga stesha manja chaya gala, ngena nengkole chulomu bivulu, yenga jana akola angayagala kola bukozi linki twabade ku kivuru chaguli ngaja tibikolachi bimunyiza ngabulo kubera stesha siri otulina je twagenze gendo okole oja kujja wanonja kuwa transport take tukolelewa no linki bazanyechi show katero amugoba kubukede yalowoza anti chi nze ya mwogerera neze stesha twata de banga tetukolachi tetukwatagana ngane bwansanga takiriza mujja ko interview paka na munyonyole chitufu Nali okakola ki nakitegeera Sheri Matovu ne bamuwa sheyo era jamu mikono yakulya cash oshitegeera nganze kamera pasweni wa sheyo oshitegeera katinga pista tu yakwata ensonga pista tu muyimbi wa Edmoni Entertainment omugayi yali eyo bweyogerere nga mugagga nenga bera n'obuwala bayizo nitibani bonna gye bava wa Edmoni Oshitegeera katinga pista tu ajaba mbi agamba Sheri Matovu nenga kuboli kubukede bambi njiyiza nkolechi niende ku TV Oshitegeera niende nkole ku TV kane naga nga mubuza abuza mukama namu yamba EBS nejja no musitula bukolokolo nga ye mwenyini nga mugamba oli yakoze TV pasta mudino muziro gutya gumu olira Katinga pasta yiga, aine bintu bya ayagala. Mbera ya Banyarwanda, kali mwenge ya Banyarwanda. Mbadde nsabanga tuddayo kumulamba. Muli abantu bonna mati ni baba gamba. Bayambye. Tannamenya ku mulenzi n'omu. Ekyo kibalaga nti nne byekibatu. Yamanyeyo ku mulinnya ly'omusajja lyonna. Amenya bakazi bokka. Na yamba gundi unakola kuwala. Omuwala gundi nga mugamba muyeda tega kibatu. Munsi muno.
omuntu asobola okukkiriza n'avaayo kyobala nga jenali kiwewa yagambye jo we twabadde nga tulina interview tukola n'agamba ye okuleeta abantu ekimuluma naye ekimuluma muntu butamubuuzaako nti owange gye baleko ssebo n'agamba abantu baleese baki bangi siba bandi sibaraga mafini sibaki nja kuvayo nga menti naleeta kakalaamu kakalaamu adebbali agambe ekyo kinneewaanirako balaba alokuba yeti tebamulaba mu mpeo biki ebyo owulira nalionga zahara anatalia akugamba nti nze yamuleeta temwali mu byammwe osegeera omuntu sajja nze mpulira bakazi n'abasajja gye bali owulira n'abasajja gye bali owulira menyanga tubamanyi tuweyo n'abasajja jaku abali mu lupapula nga tomumanyi olwo muleza alina amanyanga agange ali mu lupapula nabo yogera tubamanyi tuweyo ne omusajja kale omu omusajja nga toko kale obutaswala kama waleta neda katinze ya kuleta kate tukayana baba no katika mumuka katika muwe muonge akola mu katali ko mfufu abere no bali oba weleke no wedda togela tubamanyi abakazi ono katika nsala wenansa ne yeyambula yani abuba tusa nze yamuleta mawulire yali akuba bifananyi ngakola ku mikolo ngankubire kali oba kulira nati ba chocho chenkosechi chemugambye ndija kuleta abasajjo rozenti bintu byachi byachisiru nga abubo nabu wonge gwe nkugamba nabu batusa nabalala beba no muntu yajango wange ndi kumukolo wano wabadde we chintu bwe chitine bwe chiti twalange bisere bisinga mwagamba nganti agatali konfufu ostegera tibaga panga ndo nati sokeda alumine Ritah Kagwa wanunga va UK abantu banje bamukubiye mu yagaga Ritah Kagwa nze yankubako sokoleke sakono chebaga menti ngenda asabiriza abantu njagalo ogendo buze pisi tatu ndo nali musabye ko njapo na time na yatu uleko ku tebu beti ya ujuliza abwa wali wa ono beki azina ne ba marula family kati tuliza obusibo alabayo ne ba moto yo wakabina kanene to wamutegeye kibatu naagana nomulemesa nomulimu gwe yali afunye ku BBS era waliwo Martin katatebe kinza mfune mulimu ku BBS achali mu bya kwa day China wasetolinze bwauli yandi agenda kola ne Simon ku BBS nomugambo yo chali wange nja kwanguyize nsonga notegeye kibatu omuwala na wakana yakubira nange simu naye no musajja mufumbo yakubira omwana yakubira nange simu nangamba omuyaye Ebigambo bino inzolaba ebisele bisinga sagala muntu ayogera bintu bya kisi owulira gojagenda owulira ebigambo owulira ojagenda owulira ebigambo oyogera bintu bya kisiru twali tukola show kuba pastor mu covid mu muganzi rwaza owulira ambassador twali tukola show ku muganzi rwaza ya pastor ne nkubira omuwalo oyo nembanjulira abantu bonna ne bagambo mwana ono omulaba yankubidde essimu ayagala kujja mawulire kola lugambo naffe ne bannange buli omu abeere ki naye nedda nja siwuka empisa tulwanire wano mukube tudde ku mulamwa Ritah Kagwa nze siyeyeyo kopi si oyo omukyala gwe tulaba ayaka kankugambe mugenda abantu bekuba bikopagalo labayo bekuba bikopagalo sokoleke musabe kifananyi ku Facebook agenda kumuwe kifananyi ekiri mu filuta nga mugazo gambe baba ngude kugusajja agenda kutuka ko ngalinga luyi munaze gomba kubanga gwe yagomba kubanga nze basi baba kuvuma olubuto gwe yagomba kubanga sokoleke Ritah Kagwa ne tujamba omalwa warona yakonga lunuma laba sawa biri munya bambikoti ayamba na mpale nene kazi jaka koti yange webaye kulumi labayo Ritah Kagwa le tujamu Ritah Kagwa balaba babera abantu bete kanyo mu butale nakuzo mulembe gwachuka mwenu aba ali abuli ne aba ali abuli ateka ye kifananyi biri byali Ritah Kagwa biba tuyino ba wa mwechitibwa beba atandika zino okubera ku Facebook oko kanyizo bagamba Ritah Kagwa penge bebale eto mutimbagano tino bawa mumulaka mwamulabira lulinga abana tibana bafuuka banji yali akyanyirira nga nayo byokwekola kenyo tanabakola nga yekolako nnyo ale nokula kati akuze isabirye we yamuwasiza isabirye yamukubako nembaga
namuwasa au yali achali Rebecca jinga atebya akati Rebecca jinga abade mbasa obaganda ngakuba bulango kali mu mwanyo omuntu akula wabaye yakuze nga yazenga kyafana na bwacho tubawe mu ekiti bwabantu bayika nate bifana nyo abadde ateeka yotogamba tubadde tuchala babikadde nga abadde abira ne kuzira yivunga tuina nabayimbi ava wano nagende Dubai omurundi gumu naye kubefana nyinge 10 meza nabitereka nomwako mukono wano andi baganga yo nojiraba waneka die okimanyimbana mwe muyimbi osolo mwegomba mu video nomulaba ko nomuduka ngalinga kamenke zani nomuri kwenalaba ngaye tade ko bukopaga ani ali kumugati nemulaba ninga bano bali kumugati ebifana nyabye kubyadana abitereka tirabika kwaso gwani zeru tsawongenza oyo ne wedde yo nga nejja omuchawutasobola jikwa atagendera kuletera mukasa nagamba bino babiwulirira ku masimu bifanana bwe bitu Ritah Kagwa niyo muntu akula okiregedde akula time wena akoze eki akuze tukiriza akuze abachi afanana bwati ala akyali kunacho te yelusanga bazali bali na kunguni bali ku ngerije omuntu je bafubutuke UK najja wano mu Uganda enyambala ye okimanyo solo kuvayo nogena mu kyalo ngoyamba debubino wo mukyalonga akusana kati ono wava Kampala nenga noga ono alaka wa kukyalo wo kukyalo bamugamba we Kampala kakalaamu nzukira utashokera dalo kola sheno ne chigambo chenna gamba omuntu ali South Africa no muntu ali UK byanjawulo omuntu ali mu nsiza ya Europe abona abona nnyo goja genda olenzi gundi yagenze mu America solo muntu ali le myaka ngebiri esatu ngali mu nyumba ngatanafuna work permit mulimu gwakola nengali mu nyumba wa muntu ngali mu nyumba ya muntu aliyomo paka wanonye wakola ki nze nabadde manyo muwala eyamuletedde ekimuli nti Ritah Kagwa kubwe byadala muwala wa wano ne yabadde anyirira tuva mindu byo kuzoleya Ritah Kagwa asoro kubanga abadde London ostegeera ulira nga emirimu gyakola tejimuwa mirembe Yensonga lacho jano osanga abantu bagamba tugenda genda mpate za Ivan Semanga ze bakola baba genda kola ki bagenda kanyuga sente ezegera bagundi bajanga ne bakola ze pate kwambi ya sabafu de London abamerica nenga tetujja gende bali te bakanyuga sente yama nyo buzibu bwayitamu ofuna sente esobolo kuchi usafesi no fanana ngo muzungu olabira ko yo namutunuza myanga ati nyo mulaba nga wo mulaba Asolo kubanga ino mukazi nga mu America. Nakola video nga yena atukudde. Mukazi agamba banango laba bawange ali eri atukula. Mulo. Naye agenda okumuta Eddie. Mvako vu. Kwekweka. Nagamba yono. Asolo nakuja ko nkofira bo mulaba mwana muto myaka 3 mwebiri. Onzo koloza muto ye muto wa mukabya. Nedda alabika. Anyonyo kapia. Omujja. Ko mutunulire. Omujja ko chimuku chimu. Uyo. Ko mutunulire ko fira uyo. Avake uyo lususu. Banaye olususu olwango olusakula matini. Nedda banaye tuleke kwe kubira sayi. Bajja tuita ba Batman. Nedda bagana fe bajja tuita ba Batman. Abasajja abagamba onyirira nyo abo bawe emyu. Tudde kumulamwa. Emirembe jirina osegera talinga bali bambi abakola cha babereere ne babona bona bakasi batu basajja batu ne babona bona ne babere yo ne babo musajja in experience ono bebe muka no geja bandi bubi naye naye tewali cha kola ne ka kugambe Miza Edi omulaba wano. Miza Edi chali wange. Naye waje Uganda bagamba yona alinga abadde kalangalo. Tanyirira bicho kitegera. Miza Edi naye nabaga chemba singako ninye nyonyi. Banji omulaba ngaze Uganda akasajja kaze kasiwu. Naye ajirinye katadde mu sente ze. Sibuli abere ebweru mujja gamba. Nti chali na chama anyi chekanga kanga. Kozi gamba lina sente. Ninye nyonyi mirundi ejuwera. Kozi gamba ntino wadafana na bwati alina majage. Sente chechi. Wabaye oina passport yo inachi. Wabo tuogela kuchagenda bweru atano mbuza passport. Awo kitegeza sina bya kudamu. Wade si chali wange nyo nyenja muoleresa nyonya akola ki? Azirinya. Bajona bitexi ne ruba bateke bivuru wane nambole. Enyonyi bazisayo. Yatogeso muoleso.
Endoza yo Julia. Kubanga. Nerule yakola okwanjula. Enyonyi yabaleta kuvaka jansi paka je twali. Oshitegera mu kwanjula. Naye yakulikayo wa ma webale ko mawo. Tujja kunsonga ya wizo katono. Erinye wasini waguluka ti. Osoka nga nobuuza omuntu lwaki yakubye munne. Nga tonabiyingiramu biri bya maka bya family. Gusoka nga newebuuza kakalaamu. Ebigambo bigera kunzi gwakeye mbozi mpulira ntya. Nsonga lwaki boyina okwogera. Okitegeera gwe mwenyini kakalaamu nojja n'ogamba lwaki Eddie yakubye Ivani kyokka nga ba luganda. Okitegeera katugenda kuyingira mu nsonga za wizo ne ku fenna wali omuntu eyatutobuvunaanyizibwa otuukirira wizo n'amubuuza lwaki wakubye mukyalawo ale naye ekirala baganda bange abayimbi abo balaba nabo bantu ale buli maka bibeeramu naye mu buli maka okuba kubeeramu ate okwekyawa kukola ki kubeeramu naye tebabeera bakamera naye ye wizo kyayina waaki walinya ale wizo ne bafa abawagizi mufuukidde ekizibu bagamba tomanyi kuyimba okuva radio we yakola ki kale stress ezo zikola ki bami musajja wattu zimukola ki zimuyingira naye ekyokuba abantu gwe tokubangako mukazi oba toyombangako na mukazi wo ebyo mati ni wuya ina mukazi wa siba muwana mukazi wo takunyizangako anyiza ne muvira kubansi chenchenne wala byebyo muntu kera ku machanti omulamu agwa fegubele nsonga kye yaletedde wizo kusitula abaana abatwale ku bbaala kuba ekyokuba omukazi tetwamulabako ngaamukuba twalaba bufaananyi ate batugamba bwadda abalala bagamba byakati lwaki yasitula abaana n'abaleeta ku bbaala lyabadde ebbuba kuba yagambye mukazi wange ali omu nze bampitaani wizo bbuba laka yawulidde amawulire agatali maki nagendayoko kuno madini bagamba nti wizo ateebereza omu ku bannanyini bbaala okuba nga akwana mukazi we yasi kuteebereza yateebereza buteebereza ebbuba okitegeera ebbuba likozesa ensobi n'ekintu kyonna kyotalisobodde kola ki kukola ebbuba kintu kibi nnyo kati musajja wattu simunenya wizo ye wizo ne omukyalo ono omusudani ono ledi kola bakomawa balinga bali mu kabadi kawo kali kabadi luyimba kyembagala ne kira kyengamba banyinaffe abali e Uganda n'abali e Uganda begomba nnyo baserebu banyinaffe abo boolaba kyolaba afunye ebirwadde bingi nga tamanyi yamufunyisa birwadde nze serebu okitegedde banyinaffe nabo balina okweja yaga omuntu ono gwe ngenda okufumbirwa ali atya anywa biki akubwa atakuba ategeera naye banyinaffe bawulira gundi amatini akubyeyo akayimba oba omukwano gw'emmese mabaati bajja agenda kuoyo ate manya omukazi asobola okwagala abayimbi bonna gwe kubayiti buli muyimbi ajja eyayagala uwire mukaabya ajja kwagala lusuku lwa seminti eyagala kireva ajja kwagala wa Abdu Mulasi okiregera kale mubeeramu omuyimi omukazi yenga kuloba storage abayo mubeeramu abanyinaffe abo nga babaagala yenga wakadongo kamu ne mubeeramu nayagala abalaga nga babakazi batambula owakiri nga ajja kwetega kati nekino njagala okimanye abayimbi baffe bagenda ne bayimba mulimu omukazi ng'atambulira ku muyimbi buli waalaga ayina shemu bende neyiteeka mafuta n'agenda ali yenga kyayagala oli akoleki amulabeko ate zimuzajja neyekubya neyeserefi okitegeera kati golowooza gwogenda kuvaawo oti ogambe nti omuntu ndi mukwano naye bwana mala okwebakako naawe wali mubadde aba ng'otandika mu banno namumaze nakoze biki abakazi edda tebakkirizanga nti bammaze abayimbi abo obalaba bali yala bakazi bajja ne bafunamu obusente bwabwe ne babakozesa buli kye baagala n'amala n'akutega n'omukalakata n'agenda ow'omulala ate munno nno okimanyi ti nabakazi edda gamba nga omukazi nti namwebaseeko nga yeewakana niko ti abakazi ate bagaanaobaomanya video kana akatambudde last week omuyaye yamaliriza dde emirimu gyagudde demu n'akwata essimu n'awanika ka vidiyo nkalabye ku social media demu omuyaye agudde demu ajjeyo essimu amukudde osanka vidiyo yako nga ka myaka gyadda ng'omuntu kati ng'ona mukubira amasimu ebiseera bino takwata
ngamwera gira kuna mugama katika ndagensi chitwaliko chicho chenku gamba omukazi ono ani eka ani ono ekikaze kyamulabisa uno banayiraba nange mbadde nkatidde ne olaba nobupira bubulo bulimu amazzi okiregera kaba abamulabisa buki chengwa mulimu omukazi nga yegomba kweba kako na selebu mulimu omukazi nga kalakata banamawulire nakalakata abakubi bamasimu nakalakata abayimbi yenga mukalakasi olaba obuzibo buliwo tuina bakazi oba kangambe sija gamba kazi kangamba bachala abagenda mu bisera oba katika ngambe basilivia namugenyo balaba silivia namugenyi nti we bagenda ebweru kati waddenu juga abantu abali ebweru barofu no mukwano owulira ate wabafuna mukwano wabafuna mukwano agenda sango musajja gwageno funa nayo mukwano naye abeera akakaalukana anoonya kuba bulungi asindikeke na akasente kati waddenu uliriza embazi za mukwano mati ni abasiri ya singa nnyo nnyo wabyogera n'okunyinyibala nyinyibala ati abanga aliko bamaleyo ah nedda munima abantu abalalu nagambye ono nagambye ono endabika yekulaga ya mwana muto mumukwano ba mumukwano nze nino mukazi mukwano gwa ali rabaje eh ali mukwano naye kidizanyo lola lola feduli bakazi lola wemanga embera yanga amaye obuzibu obuliwe katiba genene bafuna ku sente nade Uganda obuvu ojasanga obuvu ko buto bunonga bo edi aivani babula nze mviri bagambe bulina amanyi bakalage dola 10 kagame nkute ku sente zo Obama noyo mwana tamanyi nyingiza yayi Ama umanyi ndi no emyaka jenaka mara maulie madini ajikubisa mwe mirundi nga mukaga naye musinga good life etia nawe yabijegere ekyonji waka vambu mukubye bijegere okuweza mboli ajja kunda ga dola 10 mbugumirire osula munyonyo CEO Edios Media yes, eyi omweze yingiza dola 10 nokudda waguru gwengo nyumisa dola 10 tanaba natandi kafuna yo dola 5 oyo banayo yes, hey, CEO gwa mududde nayo wano banange kumi ku mukazi banagele omusajjo naye nomukutu gwe bakwita Edios Media mugende mugukebereko naye mumwagale ngai mwagala kakalaamu osegera nokubadde musiufu twaga naye aberenga kakalaamu ye yagale yagadde mali yezana bafenga tuze kumulamwa njagala ndikunzikira kwashya atatuna unzika tobuzabuza gwe yatulese oina jogendo kola banaye cyo yamutaina kugwa Chovola na gambia utaba na byakula. Aduti ina program wachi aliyo bago byabayimbi masomero. Baba gobya. Baba gobya. Baliwanda kwatu alabye bago bye ngayamba de bubi. Kali ne kirala. Kuitana fair. Kashiraba. Ebyo nacho ino byogera ko. Bave ku bantu abakaza babakuru bebono na abanda bafate bebono na abayimbi. Abayimbi bagamba no ngenze bweru kuumula mukabata genze kuumula. Nabambagana kuyimba. Ani? Bayimbi byali byadda bagamba abakazi balina ebisaanyi lwaki babayimbi abeefuula abato lwaki bagenda ku bakulu bagala sente oyinajja kuwa sente nga togikoleredde olina okubeera n'omugongo nga mugumu ate era webamala webasanga wakawo wamwa nga bolabo we Masaka waka nga bwe kati bajja kudduka naye we Masaka we mumwogerera nnyo ne buli kaseera banakipya abanakipya nze sina saizi za Martin yowe Masaka ne Martin ndumu busa busa Martin ekikulu mama bo Kenya atatuma bana Uganda twagala ebiyise kali labayo bana Uganda twagala ebiyise gundi desire yali awedde ku mutindo wolabiranga muyimbi asolokola buli kimu okuyitawo ne bakwagala mulalu nenga kijja mukolera fame mutindo yali aweddeko yamala kulaga bitone nakwanine ekitone buli omu buli mugaga yanonya desire nowe Masaka gye yakola ki desire yakola sene n'okuvula n'alinyenyonyi mu kitone naye yakubanga nga yambala boarding banange wala bannandu jjanga teri amukola ki
abantu baagala ebyo ayambala ku boarding ali chenkugamba te yazambala ko ne ku kitone ate yakuba nyo fame yakikuba walo none yagamba kokonye yalage bere ngalilinga mukeeka ngaine bere linga angela ngaine bere ngalilinga nga mukeeka yalijjao ne lijira liti kokonyo Nene na yao chima na yakuba kwa yiti. Wala babere, nga wali yotegeleza nyo, wali mkeka. Hali li, yote wali la banga li yise. Nenda, nenda kwa mazima, wala babere, yali wabute omu nje nyo. Atugeze, omukaza aine bere. Yotegeleza netisuka nekubere. Ono mulabye, liya larachi. Kuye, liya li bere. Ngori kwa li mkeka, kunze kari, yali nkeje. Abakazi abalina amabeera tutuogenda alitwala omukazi bamugobye wali obaya abadde agenze ku renewinga passport obakuwana amolaba nakanu wajimwe muwa nga tali nyayuke nefiki waffe nefiki musajja atu bamulanze we mage bafunye butakanya ne wa security kunyambala bini nwaji nyade etage chintu echo ayongere ku kwaipinga show ye egendo kwa kubera mu lwachimuloleza nnyo mu bintu ebyo waliwogwe yagamba bwano waliwono yali eno kunoza nkino bamuyiride acid kume bamuyiride mazi ali bali bamuita muyimbi choyo anje ele yali angela agenda kola lonchi we yawulira amazi aba muyiride acid kume yali kabadi ochegedde bayimbi bakola obubadi ngayagala kuyisawo so naye webuuza kyenjagala kyowakanya si kyoyagala njaga tujye ebintu by'ekisiru bamugobe ku embase kanyana nkubuli that's kate gundi wano gundi agenda yogera nti ani gundi agenda yogera Chris Evans nga wagenda okuwasa Mary Butter Yalista uliriza ekyo na wali okirabirawo nti balina olimba lwa lwe bapika ate olisendoleta Chris Evans gwe muntu kyoyagala okuŋŋamba nti Chris Evans alina omuntu ogusinga ekisenge mwe bamukuba ennyondo muna nti alinako wadde enkovu lwaki badda ono babasiriwaza nati kyekyo tuve mu bintu Banange bankubye ennyondo munaana nasose eggula nkoko nego omutu ekyo yeetawala esolinge Obo buzibu ngenda busa kuffe abamawulire tuli basiru emirundu 10 mu 10 fena kubanga fa abagira abantu stanti tuba tuli aho tulaba mutsimanya okubira kuri 7 agamba siri manyi nange ngabe mwabira emboze ogivako buvi kuba muntu kwa bagenda okwanjula obero tyanga nawo gamba wabira bebulabi ku social media wotubelera abasiru tetuina byakola ku TV zaffe byakulaga tetuina content owulira ogena notunulira TV zone ze Uganda nga zonna zekopa webasa wa musanga kuliko music TV zonna zikuba music osegera tetulina oyo lwaki togikyusa muno ogijjawo ku musanvu yeyala nkipule n'ogizaawo ku kunu songa lwaki yatandika musanvu mweyo kumacha mu requesting ennyimba andika mukaga owulira Ya mukaga kakati gongambo tanto gena ku social media no sanga yo linga tadeyo kadi nti ba muise ku mukoro tyoje ku social media atino cheto okiraga bantu ku TV olira olino jia nakola stunt nti ba mukubye nyundo munana TV zona ne zigendera kwecho njaka lombulire TV mekeza avudde wano ne zigende mube ewa embale kugone ko kumataba kubantu abafa TV meka Oulira omunda abe entertainment bagende basakeri atawa jero news bakole kambuze kambuze mweche chintu chogamba nbese babikoze olala abama TV amala mawuli muche mulowoza uliriza echaliko nesema mawuli echa bichaliko kuchi ebyo bebamanyi bebamanyi laba mawulire bachi ko mwenyini tobisako no bisake ebirowozo kati muri kubya wininwaji echa chenya galo gamba mu bayasi owulira tuwini tujja tumanya ebyo discussing ako kasoti wa abantu abawuliriza abatulaba tubawe ekitiibwa kasoke tuogerenga sibi ya kubisa yagundi oyogedde naye namwe banamawuli abama TV tuwe abawuli abalabi ekitiibwa mujja owata ebyamakulu temubiwa makulu emboze mbi eriko ate emboze mbi obateliiko muga eriko omugati ale mujitabukira mwakuba walo TV kyetali akuseneza bula white leba akuba bula white katono bamwabi akatago
nakatago ne bakabya TV amolaba bagaba amawulire amawulire ge bagaba amafu katukube ali bamanyi bayino akakundu ka akako abakaita batya akakundi akakundi nenda kugame kigambo kino omanyo mtu asude msajja waffe omanyo mtu asude msajja afa muno ne deli nyalie msajja ki keizi kafuko oyo neda njaka tuomba unirisa kakalaamu kafuko kafuko tumuleke neda kusita muleka rwa kafuko kafuko tumuleke lwachi lwacho mubikire twagende kwenu so si ya kubikira neda si ya kubikira mu ti ya kubikira na eto jatule myako wa kuita sebo aterwa nsa yogera si sokole kanete ko bisire ima neda ulira ko ulira uganda byogere kiri bwe kiti Hey. Martin we asaba case na mumuletera najja eh kati wo mwagala omumulumirize ebire era nya mukomeza change gala na chiru change gala ku drive so kati iten abati vibona bagala nye biyise tebagaba mawulire gali oligino not ne audience ye gala biyo lwachi ndakona mtu mode silagama tibya ai ile leba ndo gala ombulire kakalaamu Ogena mufirudi lwachi abantu we basaye bifananye byobutsegu bafuna likes nyinji ne comments wosaye ebito bitegereka okimanyi lwasa yakuba yiti olwo kugwa ebakuli netulira kigambo kirachi bwe yakuba hiti ya mutwala yamongera kochi bwe yagamba banange sajja kino kitambula kirungi banange kirungi kirwasa Mutuine mitu tugane tukola abakazi baamuddukako kate sawa yakakati rasa inabana abakulu obara bebintu ebyo chimongera coach ya swala obabana bebaswaza obunanyizibwa pressa abantu banamawulire rasa rwachirwasa bwebava yo yakwetagayo muzindalo mulala rasa bweyajja nga akoze ebintu ebyo ebyekisiru buli omu ya munonya Olira ne da sebo wati ba penanze na wali wajalu na mubiru ne lumulu yavau ne yesimba ku kumeya we Masaka ani ya munonyanga mbwa mukore ko interview nga yesimye ku bameya we Masaka abajeno news ba munonya baje yali agenda TV zona za mukuba banange rwasa rwasa mwe mwa musula pressa mwa mutambulya musairo Anagambi. Kakati, nze na yogera kone sara za wede. Nangamba, abamawulire, tukoze chamanyi nyo, okumalamu abayimbi baffe amanyi. Oshitegera, ensonga za Spice Diana zaaliwo. Tetwamanyi ntobaba yali bitufu oba si bitufu ne buli mwana wa mawulire eyawuliranga mbu eyafuna akafaananyi eyakola ki yensonga ki bakugamba nga tonafulumya kintu soko ononyereze okugamba baganda bafunga tuligenda kumaliriza abakolo b'amasomero ne gavumenti tetunuulira nnyo lwaki osibye abayimbi omuyimbi gwonanyini somero oba ogenda mukyaza mubuulire ennyambala Omugambo ojja ku ssomero naye jangu oyambadde boodi nji jangu oyambadde bulungi woba musajja tosiba balance bali abaana bakwegomba woba gwa oyimba nkwate ako jangu nga tokunamye jangu oyambadde boodi nji jangu akalo oyambadde buki bulungi ku masomero agasinga ku geti wennyini kubeera ke nyambala bisimanya sigala tayingira pisto tayingira alina tatu toyingira abasomero bisoma abayimbi tuine kizibu kimu Abayimbi baffe bagenda n'oloza nti bakabi. Ate nga tebalina kye balina. Temuli basa wansi bakabi. Omanyi lwaki kakalaamu. Ogenda sanga omuyimbi eyakuba ennyimba. Ngenda kuwa ekizampe entuufu yino. Kakalaamu, ngenda kuwa ekizampe entuufu yino. Tuyina abasajja abayimba ennyimba zaabwe nga kweziri. Tuyina cute guy. Tuyina rock giant. Tuina bani bonna esawa ya kakati bo musanga akusanyusa njaka lokolesa bwetu example muzo sewentu songera ko okujja ko chengendo okusembya yo ngera tumina kuba ku mikwano janko bakagaba nange sulamotozi wali emachinde opposite mafutaga ga Africa jojo juice asangibwa okatabi entebe akola juice omulungi tasamu mazzi Buli kimu okisangamu mwekiri
njatumira ku Fausta Narubega Fausta Kansala abasinga manyinya lya bitano naye jali tunze okay. Sebetyo ambassador nze naye kiralanga mpunzika ngamba tosoka ne naye mukyala ona yatuta mabule kamera mukyala tochukubanga mukyala wo wanotuli mu nsonga za bantu bakulu.